Amanya mpitwa Brigadier General Fred Mwesige, Koranga Division Commander, First Division. Headquarter ya Kachiria. Tekituguddeko tubale tukimanyi emyaka 5 yonna tubale tumanyi tulironda n'enkya. So tuli beetegefu omulimu gwaffe kulinda butereeke. Tewali kulaba tewali atataganya munyi, tewali atiisatiisa. Kyokka nga balala bako engazi ng'omuntu ngende ku bulinzi ngende okukuuma abantu n'ebyabo. Ate tusuubira tewaabeewo anagezaako tiisatiisa abantu okukanyuga amayinja okukya ebipiira ki yesobola okwongerako awo nyina of course tulina gyetuwulira tujja kukola kiri kabanje ebyo byetuwulira ebyo. Ate waliwo n'abakulu abalala really betulaba nga social media oba biba bituufu ng'oli addira abavubuka abato n'abagamba nti buli basirikale 10 b'onoolengera omwenda tegulina masasi. Bannange abavubuka njagala kubalabula temulumba basirikale, tewabangawo omusirikale ng'ali mu luguudo ng'atambula oba mu balakisi oba waali wonna butalina masasi. Ate amasasi si gakutta bantu, gakubakuuma, naye okubagamba mbu babalumbi kubanga tebagayina abavubuka bwati kati bo bali abakulu abo aboogera ebyo bo baatuuka dda n'abaana baabwe tebabibeeramu. Abaana baabwe bali bweru basoma, n'atali bweru bali ku zibiiki, bali mu swimming pool, naye ne babulira abaana b'abantu omulumba abasirikale abo tebalina masasi. Buli 19 bakyawa Museveni takyabeesiga tabawa masasi. Bannange abavubuka saagala mufiire bwereere nga mukyali bato, temulumba basirikale, temwokya nguudo. N'abo abaagala okujja mu gavumenti enguudo zino bazeetaaga batandikire okwo, kubanga buli lwekyo oluguudo actually nze kulwanga kyandibadde terrorism byoboogera okwokya enguudo manya tujja kwokya petrol station. Ate nawuliddeko n'abagamba bookya abasirikale babayeko kapeteroli bakuba akabiriiti munnange ojja kufa, kubanga ne bw'onooyokya omusirikale omu ojja kufa. Muleke abo babalimba baatuuka dda bali mu bizinesi zaabwe, ne kino kyokka bakikolera mu ssente. Bw'oliawo ng'ojja kulumba musirikale ojja kulumba omu, omujja mulala ajja kuyisawo. So abavubuka baffe njagala bagende bakuba akabali mu mirembe. Bwe banaawangula akiveeko alinda emyaka 5 kubanga constitution bwegamba. Naye ekyokulumba abasirikale, ekyokwokya enguudo, ekyokwokya amayumba, ekyokwokya petrol station, ate awo ebiba bya bufuzi eba efuuse terrorism. Terrorism giyita mu Uganda obwo oba butujju. Tosobola kwokya ennyumba n'oŋŋamba because of elections, obwo oba butujju. So nze bali abakulu sibaliiko abo abakyala abakulu abakaddemu abo benda abagamba abantu mbu abasirikale tebalina masasi. Abo nsibe njogerera ndi ku bavubuka baffe, abaana baffe timwenyigira mu bintu ebyo. Bali baatuuka dda bafuna misaala mu palamenti eyo, mpulira miliyoni 3 bagenda bweru babajjanja balya miliyoni za ssente wano, bali mu konvoyi, balaba mu konvoyi. Abalala bakulemberwa ne poliisi nga bali mu opposition, naye nga ne basindika abaana baffe bajje balwane ne poliisi n'amagye. So nze mbulirira baana abavubuka temwenyigira mu kikolwa kyonna ekibi enkya, otherwise you may regret for the rest of your life. Ebyokwerinda ebyo omulimu ogwange ne bannange ne poliisi ne ISO n'abalala bonna tujja kugezaako tukole ekisoboka okulaba nti akalulu kano kali secuwa, abantu bali secuwa. Naye era totataganya, toleeta buzibu, toyokya kipiira, tolumba musirikale, ojja kwewangulira obuzibu. Ebyo ebyange enkyazivuge moto nange kati banaŋŋambe buli omu ajja kunywa amafuta nga bulijjo. Naye bw'ogagula mu bukyamu ne tekitinga nti oliko kyoliko ekirala kitali kituufu, lazima security ejja kubuuza akana n'akatano. Tetulina ssanyu yadde, tuli wano tetunnakola, tetunnaba kuddayo ku mirimu gyaffe kukola, tutyayo. Buli we tudda wonna tulaba twetooloddwa poliisi n'amagye gye bali. Tulina okwekengera, kyova tukyaliyo ku byalo byaffe, tukyatudde naye nga twandeetaze okuddayo okukola.
ne tukyatudde olw'ensonga eyo. Obunkenke bungi, tuli batiitiizi, tutidde olw'ekiri mu tawuni gye tukolera. Twekengedde nnyo. Kati lwaki muli waka? Ekitubeezezza ewaka olw'ensonga tutya ekiyinza okubaluka mu tawuni gye tukolera. Kyova olaba nga tuli waka. Ku sayidi emu, ku sayidi endala tulina essanyu. Olw'ensonga nti ffe atukiikirira yayiseemu. Lubawakadi yayiseemu eyateekebwako Mathias Walukaga. Naye obuzibu bwe tulina nti nno okukoleera tutalaaganyiziddwa olw'ensonga bye tukolera mu kibuga. Poliisi nnyingi, amagye mangi, sirina wekwenda kukwata booda yange ndeevudde bwedde ngenda kukanga kutiisibwa. Nina okunyolwa kwa maanyi olw'ensonga nti ŋŋaza omuntu basigenda kufuna kyakulya. Basina kyakulya, basina kyakunywa, abantu bonna bagenda kulaba nga kumusabirize busabiriza. Kiba kitegeeza nze ŋŋaza omuntu ngenda kufuna okunyigirizibwa okw'amaanyi. Ekuumira ewaka olw'ensonga nti olwaba bagambye nti nno tubeere ewaka. Tetugenda ate kubeeraawo nga tukola ki? Nga tugondera tulina okuba nga tugondera amateeka gavumenti ge beetaddewo. Waka ki bw'oyinza okuwa abantu naddala ku ky'okugondera amateeka? Tugondera amateeka. Era gye tulimu mu bitundu byaffe naddala nze eggombolola yange gye ndimu ya Menefam County. Abantu baamu bakozi era bakola emirimu egy'enjawulo. N'okuva akalulu kalondeddwa tebannaba kudda ku mirimu. Naye sigamba nti tebannaba kudda ku mirimu kubanga bajjaganya omuntu waabwe yawangudde. Tebannaba kudda ku mirimu kubanga beeraliikirivu, balonze mulala, balangirira mulala, ate obunkenke buteekeddwawo bwongera okubasibira ewaki, bwongera okubasibira ewaka. So abantu tebali ku mirimu, abantu bali mu maka gaabwe beebase oba beekwese okwewala ebigenda okuddako. Community platform kuba ekyokulabirako eky'omubaka owa Busiro South. Omubaka owa Busiro South akalulu ka Busiro South yakakoze eki, yakawangula. Naye bali mu kutusibako abantu betutakoze eki, betutaalonze. Yonna mu Buganda bakozesezza amaanyi olaba nti bajjayo akalulu naye mu maanyi nga babakaki babaka. Ajja kukirowoozaako ye ng'omuntu, okulowoozaako alaba ekisasa engeri gy'etambuddemu kiri kugye olaba nti waba nga takkiriza amanyi nti ajja kulaga. Uganda tegenda kumalira ate nga bwe muri exercise yonna eri mu competition mubeeramu awangula. So nkiraba mu mutima gwa sportsmanship nti there's always another chance. A lot of security and, some of the people contesting what came out. What does this mean to you? I don't know which a lot of people you're talking about. We won. The people that contested your win. Unless you say Matovu, the people of Busiro South rejected Matovu. Democracy means if people support you, you win. Thank you very much. There's so much security that came in and swung into action. For security. But it was on your side. I am an MP elect. It was on your side, Mr. Opio. In that regard, I don't deploy. I don't speak. What do you have to say about Matovu's allegation that you didn't make? Do I even speak for him? But he alleges you did you not garner all that support. For my strength. Yes. In other words, the victory is ours. Thank you very much.